tusobodde okuweerera abaana, tusobodde okwetuusaako bye tubadde tutasobola. Nga nzija ne neewola ekinene ne nziza mpola mpola, abaguze amamotoka bagaguze, baguze plots, baguze. Ayongerako nti omwaka guno bakoze amagoba mangi okusingira ddala emyaka egiwedde. Kubakubiriza nti benyigire nabo mu kintu nga bagula shares, bagule obwannannyini. Obwannannyini kintu kikulu nnyo, kibanga bw'onoozimba akazigo ko ne kabeera awo n'osigala kunoganga mu buli mwezi, wano tunoga buli mwaka. Abakulembeze ba SACCO bategeeza nti SACCO eno yatandika n'abantu batono nnyo era nga kati bammemba bali mu bisatu. Bw'oba toweezimbye teryajja kuzimba. Obudde obw'okusabiriza bwaggwako. Basomeserenga ebintu bexpert ab'enjawulo, bongereko obukugu, beetaaga bukugu. Baba batafuna bukugu bwa njawulo mu bintu bino bye bakola bye babeeramu. Abamu ku bakulembeze b'ekitundu basiimye SACCO eno olw'okutumbula embeera z'abantu. Kyatandika ng'ekibiina era ng'abantu abalala bonna bwe baneeteekateeka ne beekuŋŋaanya ne bafuuka ekibiina. Ne kimala ate nkole nungi n'ennuŋŋamu oba n'okubeera obumu ne kifuuka SACCO. SACCO eno eyambye ebintu bingi mu kitundu kyaffe kino. Nze Ronald Kasasa, Kulabukedde TV.